Okusaba okugolokosa okw'amaanyi. Ayi Katonda gwe yatonda ensi eno, nsaba obuyambi bwo mu kuzimba obukuumi bw'amaka gange obw'ensimbi. Njagala okulaba enkulaakulana ey'amaanyi okuva ebintu we biri kati. Njagala okukola obulungi n'ebyensimbi ku lwange n'abantu b'omu maka gange. Nyamba okumanya ebintu ebituufu bye neetaaga okukola okulaba nga kino kibaawo. Sikyayagala kubeera musaala gwa musaala era nga ndi muddu buli kiseera okutuuka ku bammanja. Amiina. Okusaba okumenya enjegere z'amabanja. Ayi Mukama Katonda wange, omuwolereza wange ow'obwakatonda, neetaaga obuyambi bwo okumenya enjegere zino ez'amabanja. Njatula nti mbadde nfuna obubaka obulaga nti nsuubula era mbadde nsaasaanya ssente nnyingi nnyo. Nze n'okweraliikiriza okuwuguka mu bizibu by'ensimbi ebitaggwaawo. Neetaaga enkyukakyuka mu ndowooza n'emize gyange wamu n'amagezi ku ngeri y'okumenya enjegere zino. Nyamba okulinnya ku ntikko y'ensimbi mu bulamu bwange omulundi gumu. Amiina. Okusaba enteekateeka y'okumenyawo ebyensimbi. Ayi Taata Katonda wange, nsaba ontangaaze mu kuteekawo enteekateeka y'okumenyawo ebyensimbi. Nze neetaaga okuva mu lusozi luno olw'amabanja n'okulaba enkola enywevu ey'ebyensimbi enkuuma ku mulamwa. Nyamba okufuna obuyinza ku ssente zange, kale nneme kusaasaanya nnyingi okusinga ze nfuna. Saagala kumaliriza nga ndi lunkupe. Nsaba ompe obulagirizi ku bikolwa byange bye neetaaga okukola mu linnya lyo Katonda wange. Amiina. Okusaba enkyukakyuka mu by'ensimbi. Taata akola ebyamagero, nsaba okola enkyukakyuka mu by'ensimbi byange. Nsaba okufuga amangu ssente zange okusinga ssente zange ezinfuga. Neenenya ebibi byange ebyantuusa mu kavuyo kano, era ndi ndagaano sijja kuddamu, era neeyama nti sijja kuddamu okulagajjalira kifo ky'ompadde nga maneja w'ebikozesebwa byo. Nyamba mbeere munyiikivu mu kukola ekikolwa kye neetaaga okukola. Amiina. Okusaba okukyusibwa. Ayi Katonda, gwe obuyambi bwange. Nzize mu ntegeera yange ne nkitegeera nti sisobola kusigala nga nkola kye mbadde nkola. Nyamba okuzza obuggya ebirowoozo byange n'okukyusa obulamu bwange n'engeri gye nkwatamu ebyensimbi. Mukama Katonda wange, ndaga engeri y'okutandika okubeera omuwanguzi n'ebyensimbi byange, okusinga okuleka ssente zange okuseerera mu ngalo zange. Kola nange okukyusa ebintu n'enfuuka omuwozi so si omuntu eyeewoze. Amiina. Okusaba okukulaakulana mu by'ensimbi. Mukama wange, gwe omutemi w'ekkubo, njagala okufuna ssente ennyingi okusinga bwe mbadde. Nkusaba enkulaakulana ey'amaanyi mu nfuna yange, nsobole okuteeka amaka gange ku musingi omunywevu ogw'ebyensimbi, okutegekera ebiseera byange eby'omu maaso, era n'ekisinga obukulu okuwaayo n'omutima omugabi eri ekkanisa n'emirimu gya Katonda okwetooloola ensi yonna. Nuŋŋamya mu mitendera gye neetaaga okukwata okugenda mu maaso mu by'ensimbi. Amiina. Okusaba okukulaakulana okulungi mu kukulaakulana. Mukama Katonda wange, ndi wa mukisa nti olina enteekateeka gye ndi. Oyagala okunsiima n'okunkulaakulanya, okumpa essuubi n'ebiseera eby'omu maaso ebitangaafu. Nkimanyi nti oyagala okunkuuma okuva mu katyabaga, era kati Mukama nyamba okukolagana naawe
mu kutuuka ku ddembe ly'ebyensimbi n'okujaguza. Nnyamba okukola emirimu egy'amaanyi egyetaagisa okutuuka ku ddaala eddala. Amiina. Okusaba okumenyawo mu kukangavvula. Katonda ow'amaanyi, njatula nti ebizibu byange eby'ensimbi biva nnyo ku butabeera na mpisa mu mbalirira n'ensaasaanya n'okutereka. Nsaba okukutula enjegere mu kitundu kino, nsobole okugenda mu maaso mu by'ensimbi. Nkimanyi nti bwe mba situuse ku bukugu, nja kulwanagana ne ssente ne bwe nkola ntya. Nsaba ompe omukisa n'obugumu bwe neetaaga okufuna ssente zange. Amiina. Okusaba okugenda mu maaso okulungi ennyo mu by'ensimbi. Katonda w'amagezi, neetaaga ekitangaala kyo eky'obwakatonda okunnuŋŋamya mu kuyiga Katonda wange bye neetaaga okumanya ku ssente. Njagala nnyo okukola enkulaakulana ennungi ennyo mu mbeera yange, naye sitegeera nnyo ku bya nsimbi. Nnyamba okuyiga bye neetaaga okumanya ku kuteekawo embalirira n'okukola ssente ez'amagezi ne ssente zange okufuna amagoba agasinga. Amiina. Okusaba okukulaakulana okw'amaanyi mu by'ensimbi. Katonda ow'amazima, nnyamba okutegeera engeri amakubo g'ensimbi gye gatera okukontanamu n'amazima go n'empisa zo, nsobole okukola enkulaakulana ey'amaanyi mu by'ensimbi. Nnyamba okutegeera okwagala embeera y'ebintu ebikozesebwa. Kiyinza okuba ekiziyiza obulumi bw'ensimbi nga tetugambye ku bulungi bwange obw'omwoyo, era nti sisaanye kugenda mu mabanja okufuna bintu bino. Nnyamba okwawula ebyetaago ebituufu n'ebyo amaaso n'eby'omubiri bye byagala. Amiina. Okusaba okumenyawo. Katonda wange, gwe owa waggulu ennyo, w'obulamu bwange. Okusaba okumenyawo. Katonda wange, gwe omuwanirizi w'obulamu bwange, era nsaba okumenyawo n'okuteeka ssente zange. Nnyamba okwewala okukulaakulana okw'obulimba n'obuddu bw'amabanja obw'ekiseera ekiwanvu. Mu kifo ky'ekyo nkozese ssente zange okuzimba obugagga. Nnyamba okutereka mu ngeri ey'amagezi n'okuteeka ssente zange mu bifo ebituufu, nsobole okufuna amagoba amangi. Nsaba sibeera muddu wa muntu yenna, wabula mu kifo ky'ekyo nsobola okuwaayo mu ddembe. Amiina. Okusaba okw'okweyongera okw'amaanyi. Taata ow'ekitiibwa, nsaba okweyongera okw'amaanyi mu by'ensimbi byange. Nsaba onkubisizeemu mu by'obugagga byange byombi okuyita mu nfuna eyeeyongedde n'okuteeka ssente zange mu ngeri y'amagezi. Nsaba buli we nteeka ssente zange nga nja kufuna amagoba amanene n'okuddamu okw'ekitalo. Nsaba eddembe okuva mu by'ensimbi. Nnyamba okwewala okuteeka ssente mu bintu eby'omutawaana n'emitego gy'ensimbi. Nsaba ompa omukisa. Nsaba owa omukisa emikono gyange gyonna gye gyatandika okukola. Amiina.